Bali abalala badde bagoba. Ono ya ali ku standby. Miliyoni 8 n'okugya miliyoni 3. Nabo bagamba emmotoka yaffe eweddewo. Naye Mukama Katonda oba alitukwasa ku Bannange, tebitemeka. Kubanga batemye ebintu wano. Number plate erabika bulungi. Wambe. Bufudde yali sino tulaka. Jjukira kati ate bagitikka. Akakuba bukalamu, ensiko mugiraba. Bwe yabuuseemu n'ayitaawo. Bazikutulamu. Oba n'ezaffe baazibbira muno. Yawoze. Era eri wano ate ozebeera wano. Nezikulaba. Batulumba, netugibasuuza emotoka netumako omuliro, tugyokya. Babadde babba ki? Ate babba nte. Mwategedde mutya? Ah, twaludde embwa ekiro nga ziboggola. Kubanga ziboggola nnyo nnyo nnyo. Tuzuukuka ng'abatuuze ne twekuŋŋaanya ne bakwata. Obubbi Ennaku zino obulwadde bungi Naye muli nnyo. babi. Era badde batubbira nnyo ente. Ndayidde siriddamu. Baba Siriddamu. Kiki kyoyogera ku bubbi? Saba nnyo gavumenti etuyambe. Obubbi bw'ente ku Gayaza bungi, naffe zaffe baazibba kuno. Gayaza nkoowe bungi, n'ezaffe baazibba nga 25 ogwokubiri, tetwamanya mayitire gaazo. Batwala meka? Batwala bbiri, ng'enkulu eriggwako n'envubuka etuuse okuwaka ne bazitwala. Ne wali waggulu amwamirwanga baatwalawo emu, n'erimu estate babbye ez'omusirikale bbiri. Kati neeno eyamukadde badde baginonye, naye Mukama n'afuna chance ne babakwata, ne bakwata emmotoka ne bagyokya. Ababbi bo badduse. Eh. Ah. Gavumenti etuyambe, etuyambe bana, obubbi bungi. Kati ente zaffe baazitwala, tetulina nakiddako, baatujja amata mu kamwa. Eh? Tetukyagula tuto, tetwali twenywera otuta twaffe, kati tetukyayina. Obubbi bungi. Kati bekwasa mbu gavumenti yabagoba mu kibuga, tebakyalina kyakulya, kati babbaffe mbu gavumenti yabagoba mu kibuga. Batuyambe bannaye, gavumenti etuyambe, eyongere security ku luguudo luno oluva e Hoima okudda e Kampala, eyongereko ku kamera ku nguudo. Naye obu beekubidde amasimu. Kati mukadde azuukuka adde azuukuka n'akuuma akageri ke babba ezaffe, abadde atya ng'azuukuka n'akuuma, naye mbu yadde yakaddayo okwebaka, waliwo omutamiivu wano kazooba waffe ku kyalo n'amuyita nti akayana akalaba kataayaaya. Kati olwazu ne bazuukuka okutunula ng'ente teriiwo, ne bakuba ku nduulu, bagenza otambula nga balaba drone, naye ng'ente tebagiraba. Kati ne bazuukuka abantu ne bajja bangi nnyo ne batayizatayizaako driver yabadde asigaddemu n'adduka. Ah, ente naye bugenza okukya nga bagiraba wali ku mmala, mbadde bagisibye nga tebannabagitikka. Eh. Emu kirimu emito temubadde nga njereere bwetyo, nga mpya, nga drone mpya bulungi, nga temuli kirimu, nga temuli mitto. Ate tulina ebyuma. Emmere yakutwala eno gaadi eno. Emitayimbwa ssebo. Erimu emitayimbwa. Kikyamu nnyo kubanga ne poliisi yennyini tetuyambye, olw'ensonga nti ababbi bajja kyere ne bajja ne batubba nga poliisi tefaayo. Tugikubirako, bw'ogikubira erwawo okujja. Kyekizibu kya poliisi wano, erwawo okujja. Ababbi batubbye wano buli lunaku kumpi, bajja ne babba ente zaffe, embuzi bazitwala, enkoko bazitwala. Naye tusaba bannange poliisi etuyambe, eyanguwe singa tuba tugitemezaako byebyo. Mukadde waffe wali, mukadde waffe awo waggulu awo, namwandu, babbye ente, babbye ente nnyingi. New'omwami wali waggulu era babbawo ente, bakabbawo ente. Ew'omwami oli wali nawo bakabbawo ente. Ew'omwami ono yennyini nnyini bamubako ente ze bbiri ne bazitwala, nga nte enkulu, ne bazitwala. Kyali kiti. Kyali kitya? Nekanga bwagenda okukya ente bbiri bazitutte. Tuwulira kaana ke kakaaba batuwunika baba n'eddagala balisse mangu. N'ekisalaba kiikyo kiriko nabunnya nabunyaani. Kati zibadde 8. 8 eyo. Ogwekiro mwagenze owulira Tugenze okuwulira ye abadde gundi aliwo naye. Agenze ajjewo omubuuza ebibuuzo. Brother, ekyobbi munnange era etuyambe gavumenti kuba ffe tetulina ngeri gye tusobola kukyogerako tumanyi. Tugenda wuya neighbor atuyita nti ente ya mukyala Katamba bagibbye, ne tufuluma. We twafulumye twagenze okukomawo okujja tudduka eno nga bagamba omubbi bamukutte. Ffe twazze nga tumanyi babbi, tugenda otutuuka nga emmotoka bagikumyeko omuliro, kubanga ffe eno abantu kati bakuuma abantu bababbye ebintu byabwe bingi, tukooye ababbi. Kwegamba nnyo n'amaanyi babakoze nakitono n'omuntu singa yabaddemu twandimukumyeko omuliro. Yes. Twabadde mu nyumba zaffe nga tuli muti tugenda okuwulira nga tuwulira eki amasimu gatukubirwa ababbi baabo tuwamatukayo tuvaayo gye babadde batwala yabadde ya maama waffe ffenna ne tudda ebweru mukudda ebweru tutandika kugamba nga omuntu wonoga nti tukuume kuumeko ne tukuuma twagenda okulya nga batugamba emmotoka yiino tudduka tujje tulabe emmotoka okugituukako ng'erimu emiguwa n'omusaalaba ogw'omufu gino gye bajja twebake nga bo badduse badduse ne babireka awo kati nga tumanyi ente bagitutte nga balala bagamba ndowooza emmotoka zibadde bbiri biki nga tetulina kye tumanyi naye olw'okuba nti ekizibiti ky'okubba ndowooza nammwe mukirabako emiguwa kwegiri kugonda nekolebwaki abaana balenzi banyiize bagambye batubba nnyo ye yadduse tetwategedde nawakutte. Olwalabye nga abantu bajja anti kati waliwo ababadde bajja bamugoba nga eri gye yabadde atwala emmotoka ne bajja nga bamugoba bamuzza emabega agizza kyennyuma nnyuma kati wano bwere yalemerereddwa nawaliwo awali ne woolabawo oluggi lweggudde ne luwambira ne bimulemerera n'abuuka mu mmotoka ye n'adduka. Bo batubbye nnyo naawe batubbye basusse mu myezi gino okuva Desemba kati guno gwakumeka si gwakuna ndowooza bakabbamu abantu ba mirundi ng'esatu ez'okumu okumu oli ne bamutwalako ente ezo bbiri omulala ne bamutwalako bbiri emu n'edduka buddusi. Babadde bamaze ogitokera. Yayanguye babadde bajja okugivuga ng'agize eno n'olugino nga luggule olwo bakubira eno bamatovu bonna kati kireka ebipampa bye baayiwa wali bye byalemeseza emmotoka ezo si pampa olugi yadde teyagala dukutula okukuba enduulu bagamba katenda katenda ababbi badde paka wali nagenza okuba nga takyalina ate nga bano bajja olaba batogedde ku bijja. Abo babbi Erinnya Bweta Isaac, nga mbeera wano ku mutala gwennyini, naye tukedde ku makya tulaba emmotoka, waliwo emmotoka eyayidde, naye tuwuliddeko mu luvuuvuumo mbu badde babbi ba nte. Kale kibi nnyo, tuvumirira ababbi kubanga munno asobola olunda ente ye ate ggwe n'ojja n'ogitwala, nte terundika. Naye ate era tuvumirira kyakoleddwa okutwalira amateeka mu ngalo, tekyabadde kirungi, naye nga bambi abantu abamu obusungu balina bungi, babbye ku nte ku kyalo kuno ente nnyingi, era abantu si basanyufu okutwaliza awamu. Abantu okuddamu okubabba ebintu, kuba abantu ennaku zino bakoowu ate banyiivu, kuba abantu balunze ebisolo byabwe babibbye, kale si basanyufu okutwaliza awamu. Naye ababbi twandisabye bakole emirimu, bakole nti bagende bazisuubule, baleke okuzibba obubbi ate nga baziriisa abantu. Tekijja kuba kirungi, si kirungi nnyo, tukivumirira. Motoka ye bambi tujja musaasira kubanga ayinza okuba oluusi nga tamanyi, ate oluusi era ayinza okuba nga yo bennyini era ababba, naye tewali kyakukola, tewali kyakukola. Ajja kwetereeza emmotoka abantu be baziwa bakitwale nga nsonga nkulu, nga baziwa abantu abatuufu.